Eyali sinkagale w'ekibiina kya Democratic Party John Ssebaana Kizito afudde nkyaleero mu ddwaliro Nakasero. Ssebaana afidde ku myaka 83 nga Nakasero yaddusibwayo okujjanjabibwa olw'obulwadde bw'okusannyalala. Obwamulumba era ng'ekiseera kyonna abadde asiza ku byuma. Ssebaana nga aliko ne mmeeya wa Kampala, e Nakasero yaddusibwa wiiki bbiri ezisinga abantu ab'enjawulo bamulamula, okulinnyisa Ssaabasajja Kabaka n'omulundi mulamula ogwokubiri, eyamukyalirako nga 25 omwezi oguwedde. Obulwadde obwamulumba bamusanyalaza oludda olumu olw'omubiri n'obwongo. Amulinga okufa ku lusaasanyi abantu ab'enjawulo ne badduka mu ddwaliro Nakasero. Era abakulira eddwaliro bakisizza okufa kwe n'obulwadde obumuse. This condition was stroke. Stroke is a condition where you have blockage of blood vessels in the brain. And when they get blocked, it cuts off blood supply to part of the brain, and that part of the brain then stops working. So this is the condition that brought him, and this is also what has killed him. Wonde bana kibina kya DP bakunganya ku lirodi meya salongi ya siru kwago ombako wa busito estimated lubega segona sawaliza government ye mengo Daudi Mpanga irane batusuru chiko kwa mango uyo kufa kwe bandu bategeza ngo ba freedom sajja enja sabigo mumani awereza mu biti bingi awereza mu government ya wakati awereza mu kumare bank nga member wa parliament wa machinge east naweleza nga minister mu cabinet naja weleza mu kibina kya Democratic Party nga treasurer naweleza mu kibina langa president wacho mu abadde insurer abadde businessman aweleza mu government ya bene mu lukiko n'ebifo bingi mu government ya bene byaweleza mu gwanga mu nomulimu abantu batono abakyasigadde mu ababadde bakoledde gwanga okuterekerera nga omugenzi Ssebaana Kizito kinajjukirwa nti akoledde insurance mu insurance sector. Bado bategeza obulamu bwa Ssebaana bwe nabutambulira ku mazima n'obwenkanya nga ne wafidde abaleetera ebigambo bye nga bano beefuza ab'ensangi zino. Abadde wa mazima abadde wa bwenkanya kubanga era byabaddakkiririzaamu. Naye ekigambo kyayogera nga tetunafuna independence kyayogera nga tugifunye n'essaawa ya leero kyasigadde ayogera paka Mukama lwamututte nga tasagaasaganye nga tavudde ku nsonga. Kizibu nnyo ebiseera bino okufuna bannabyabufuzi ngajja kusigala ku kigambo ky'obudde bwona Ssebaana Kizito bwati bw'abadde. Abadde consistent nga kyagala akimanyi era akiremerako kubanga obulamu bwe bwonna abadde mu kibiina kya Democratic Party Mukama kye yamuwa omukisa n'obuvunaanyizibwa okukulemberako. Uganda agyagaliza ebirungi bingi. Nafuba n'okugikulembera agituuse ku birungi byagyagaliza. Bategeeza n'enteekateeka z'okuziika za kufulumizibwa essaawa yonna nga kakiika kalondeddwa akokola kuziika kwe kakulemberwa Mendadi Lubega Sseggona. Tufunye okusaba okw'enjawulo okuva mu bitongole eby'enjawulo bye tulina okunyiga mu nteekateeka. Tetunnasalawo era tetusazeewo olunaku lwa kuziika mu kiseera kino naye bunaazibira tujja kuba nga tumaze okulubawa. Kiri ddala mu kaseera kazibu nnyo Democratic Party mu bbanga ttono nnyo tufiiriddwa abantu ab'obuvunaanyizibwa abandi badde bagatta ekibiina. Ekibiina we kiri si buli muntu we yandikyagadde okubeera nga kyetemyetemyemu. Waliwo abakungubazi amu abazina ebimuli mu ddwaliro Nakasero ne babyagoba essira balabiddwako nga baddeyo nabyo. Bo bannamuli abadde bazze okukwata omulambo obutereevu nga gutwale bakanyiza gulinda nga gwataliddwa dda Uganda Funeral Services ebukulu gye gukuumibwa. Obedi Lutale yakusakidde Gulen Kwabukedde TV.